Kati wesi bye ku kantu kamu obere kwako. Ndaga ufangi ko kusomba. Oleta abana, oleta omunano, oleta 12. Njagala muno mukiwatu muno. Obabirire, eh? Obirenga ko jawo boyali. Sagala otule. Ota bakulu abakadde. Tewesi ba ku nkobe yokka, obe kisiki ky'okulumbe. Nanyi bacha kwesi bako. Sirikira muli aganyo, agata sinyibwa. Oli abachikwe kukwesiba kutubachikwe kukutirizako njagalo somba abakazi sagalo umuze chiwato ochebe emisana umatia sawa biri wonawo yagalira we wubo fukenga chiwojero bolugoyo lukaze kuwaya ochitegedde nze jja kufunya ngedagali na kunyiganga munu njagala ochitegedde oyiribe okulichokola bwenga totuzania ochitegedde that's just